Ugandan lifestyle mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya nawe muli mutya mikono gyaffe buli omujo osinzira webale akadde kowaayo mwebale nnyo mwebale kwekuuma nakubeera nti mwe mufaayo ne musobola okusiba nga muli balamu tubaagala muli balamu ensi ennyuma abantu mukimanya ekyo. Okay, tuli kukuzira omusanvu 788-84-7-5 bannaffe aba Rose Constructions abakola ku nsonga z'okuzimba ebizimbe bakubire oba booking. Tunagenda okuva mu pandemic eno ngaate olina w'otandikira okusobola okuba ng'ozimba ekizimbe gaggadde weyakolete matters bannaffe aba Rose Construction tujakuba kuyimiriramu. Katandikire ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Joan Lule oluvannyuma lwa week eziwerako ziizo nga bbiri nga tali ku TV UCC yali yawera program emanyikiddwa nga The Cocktail program menes ya Joan Lule ye mukyali yali akola program yaita Stima ya Maka ku BBS eyo ne baawukana lwa kasente mugabanja obukadde ba busatu kubukedde TV 1 yakuji yasoka kukola program yaita nga Tasa Makago ile yamuwa erinnya n'otuka muita Anne Lady then awona zenga itamu n'atuka ku TV ya Pastor Senyungi bakikoda nga top naliko kubanga akwasanyiza program yaita The Cocktail ku cocktail eno agenda achaza Miss Uganda nga 12 yao epo amuvuruga bubi nnyo live kumpeo ngensi yonera baya muvuruga namino yaogere bigambo bibi nnyo eri Miss Uganda namuita loser ebintu ebyatabula Miss Uganda ebikanti byali bivodde omukyala Miss Uganda wafe kino kyateka omuliro mungi nnyo wakati wa Joan Lule n'abantu okusha media bonna ne bamupushinga ku kisenge nga bakulembeddwamu ejjede alita kagwa paka final oluvannyuma UCC yagenda okulaba mutufu ng'ensonga eno nkulu nnyo ne bamuvunaana okutakwesa ethics ze nga professional journalist bwatyo n'alabika nti awerebwa kumpeo bamususpendinga temporary suspension for like some 2 to 3 weeks z'amaze nga taliko okusooka nga omuliro guli gukakanyizibwa finally asobodde okubanga akkirizibwa okuddamu okukola era nga bannaffe aba UCC bazeemu okubanga mulikomendinga nga presenter wa Top TV asobole okubanga addamu okukola emirimu gye abuto bwatyo yo mukyalo Joan Lule bamukomezaawo mu baluwa of course ewandikirwa bannaffe aba UCC ne balabe nga program The Cocktail demu erwandinge ku TV ya bannaffe aba Top Television era mukyala musanyufu nnyo okula ekyala kimutuuseeko kati musanyufu nnyo okubanga asobodde okubagenda kubadda ku mpewo asobole okubanga akwasaganya ati ebirala byeyeetaaga nze waso Emmanuel mwebo nnyo okubanga mutugoberera tuli ku Uganda Lifestyle kujonga tubatuusaako katusubire bana bakomyo tajja kuddamu kukola sile mistakes yakola ku mpewo ezo sometimes abakola ebintu ebimu oluusi olw'obutamanya oba oluusi nga wenaye benoonyeza ebyabwe but well and good asobodde okubanga maybe wabakomyewo katumusubire okukola ebintu ebinaabako ebimuteeka nze waso Emmanuel mwebo nnyo okubanga mutugoberera.